Niyatekale Jocelyn, you're so stupid. You are dense. Kubanga olaba omwana omwana wa muganda wange. Okumusitula, okubeera naye wa mama, okola ki? N'omuŋŋaana totegeera munnange. Ate munne oli kitoletole nga bw'oli. For your information, Douglas, I know mukazi. No Rachel, omwana wo si mwana kakwa gw'alina. Alina abaana, so si mwana. Tolowooza muno wazaala Chris wakola kyamanyi nnyo mu maka gano. Nedda, si gwasoose, te si gwasembyeyo. Okitegedde? Mbadde nkusaba, omanyeeko w'okoma Jocelyn. Kubanga osusse. Nkusirikiridde ebbanga ddene bingi by'onkoze nga nsirika. Mune nga ndowooza oba akyalimu kaabugolo ajja kutereera. Naye olemeddwa otegeera. Tolina magezi. Yes, tolina magezi. Nayense. Nga Mukama yatutondera bamulamu nga biryawo bisiraani bye tulina okusanga mu bulamu bwaffe. Muliyawo mwakona muzunga buzunzi mu maka g'abantu. Olyawo tolina kiddako. Ne mwana wentudde wakuluma. Ate ebisiraani obyagaza ki? Tambula ogende ewamu. Let me tell you something. Kanya byennyumiza simanya mbu Douglas alina abakazi. It is my turn. Let me be. Gana makanze ngalimu. Bwaba alina abakazi bisimabe yalina, munange nina abasajja be nalina. But here we are, I and Douglas. Kati saagala kumanya. Ebyennyumiza simanya mbu mwana si yasoose. Muganda muzunge n'oyo. Kyanjawulo ky'owange kyalina mutuuka okuba nti bwe mwagadde ogenda mu nnyimbe gwe munona. Simanyi oli awasaani gwe munona. Simanyi embwaya mwe yazadde gwe munona. Omwana wange mumuzunza mu bikolokolo ebitalina makulu. Oli wano nnyumiza nga simanya ng'omwana nti gwe mutalina ye yekka. Zaala owuwe muzunge n'oyo. Kati mumadde mu tutewa jjajja gwe nze ndi wa jjajja. Oba gwe wakulira wa jjajjaawo. Nti bannange bw'atagenda yajja kufa. Saagala nze kuntijjirako. Ekikwatagana n'omwana wange mumuleke mutulabe bulabi. Naye kale Jocelyn oli musiri mundi kikumi. Nali mmanyi otegeera muno nsuka okulaba. Oli musiru nnyo buli kikumi Jocelyn. Maka gange mumanyiri. Yes, oli musiru. Sagala ndetukogenda kukola. Kwata okuba mbiire. Sina gyendaga. Nahi mbiira.